Mbadde ndi wano eno nga mwana muwala ajja nga ŋŋamba nti singa nsaba osomesa ku bantu abalaba obutambi kubanga obutambi bw'obuseegu bwonoonye obulamu bwange. Omuwala ono akubye ekyeyo era yangambye talina buzibu okusharinga ebintu bino. Akubye ekyeyo okumala emyaka 4. Naye emyaka 4 gy'amaze ku kyeyo yatandika mpola mpola okulaba obutambi bw'obuseegu. Aŋŋambye naddayo ewaka. Naye nze gw'olaba obutambi bw'obuseegu bwanfuukira obutambi bw'obuseegu. Noonyezza oba obutambi bwa kinaakuka sijja buyita bwa buseegu. Lwaki mbuyita obw'obuseegu? Bwa kinaakuka. Anti guba gwereeze ng'oyagala gukkakkanya. Omwana muwala ŋŋambye noonyezza eddagala lisobola okuntaasa okuva mu mbeera gye ndimu. Mpuliriza audio z'abasenga naye kirabika oba ndiko ki simanyi. Atannabitandika tobigendamu. Abantu abasinga mujja ne munsaba obutambi ne mbagamba banaye sibulinamu naye nja budownloadinga. Mumulowooza kuba ndisenga nti mba nabwe ni sitooko nze sibeera na butambi bwa buseegu mu ssimu yange kubanga sibwetaaga. Nze obutambi bwe mba mbwagala nina kubulaba for educational purposes. Ate ne mmala okukalaba ne mmala ne nkadiriitinga oba ne nkalabira ku website gye kali nga sikadownloadinze. In fact I don't even download. Mbirabira era ne mbireka eyo. Bwe mba ndabye nga keetaaga okusharinga ne nkadownloadinga ne nkasharinga which I don't usually do. Kubanga nkimanyi nti waliwo ebintu bye tutandiikiriza mu bulamu bwaffe ne bitufuukira ekizibu. Gwe wenna ng'oba tolinga ekizibu ky'okubeera nti oyina ekizibu kyo. Ate ekizibu ky'obutambi obwo nti tobulaba ne kikoma ku kubulaba. Obulaba ne kibeera accompanied n'okwemazisa. Kati n'obeera ng'ostrugglinga na addictions 2. Okubeera nti owulira obwagala nnyo. Nze mmanyi abantu nti basobola okusasulira era nze kambabwire wa ne ntandika gurupu ne mbagamba nti gurupu yino yakuteeka mu butambi bwa buseegu ng'osasula buli mwezi ogiyingira. Mukwano gwa Katonda wange, mukwano gwange omulungi aga Katonda mu ggulu bagisasula ng'ayagala buli lunaku omusitookingirewo omuteeremu. Naye si bulungi kwemanyiiza. Ekituufu kiri nti busobola okwonoona obulamu bwo oba bwe twandiise sex life yo neyonooneka. N'obeera nga obulamu bw'otambuliramu kati buli awo bwe butyo. Si bwa ddala. Kugamba ate ekizibu kye tulina nti ebintu ebyo bye mulaba si firimu nti manya si nti bya ddala. Bikwonoona n'otuuka nga n'omusajja ne bw'akuzina naye tomukkuta tomufiiringa oyagala kukola ebiri ebyolaba mu butambi. Ne weerabira nti byolaba mu butambi. Mukwano gwange omulungi eyo firimu. Firimu ndikiddamu nkiddiŋŋana era nkikugamba nti eyo firimu. Bawandiika script ne bagiwa omuzannyi n'agiyitamu n'oli n'agiyitamu. Ne batandika ne beeweeweeta ne beekola ne babagamba mukikoze bubi mukiddemu. Ne bakibazzamu emirundi nga 3. Giraba oti n'agirayo bati ate ne bamala okubiddamu ne babi editinga nti ne babaako bye basalamu ne babaako bye bongezaamu. Kaakati n'olaba ng'oli bamuzinya speed naye ng'oluusi it was a camera nti yataddemu effect ya editinze n'ateekawo speed gwe n'olaba nti nawe n'oyagala nti babikole. Mukwano obutambi obwo busobola okwonoona obulamu bwo oba kye tuyita pawuni asobola okwonoona obulamu bwo. Bw'oba asobola okubwewala bwewale. Bw'oba obwagala for a purpose it's okay. Educational purpose nti nina kye njagala okulaba nina kye njagala okusoma it's okay. Naye obwemanyiiza ng'asaaga. Kati obuzibu mwana muwala ono bw'ayina nti mufumbo era yava e Uganda nga mufumbo. Ku kyeyo n'amalayo emyaka gye 4 ng'akola naye ng'alaba butambi obwo nga bumunyumira era nga ye abwagala nnyo paka kati. Naye kati obuzibu bwe yafuna mu bumanyi nti ne bwe yeegatta n'omusajja tamuwulira. Tawoomerwa nga bwe yali awoomerwa luli. Bw'amaliriza nabagambako nti abantu abamu mubalaba mwegatta nabo n'omala okwegatta naye n'ayingira ekiyigo ne yeemazisa. Muno musaaga. Ne bw'aba musajja ne bw'aba mukazi n'akugamba ngenze kunaaba naye ng'agenze kwemazisa. Ye n'awulira ng'ekimuwujja kiwedde n'ateerera mu layini nga bwe bulamu bwe tutambuliramu. Mukitegeera. Kati nno ye teyeemazisa wabula n'okuyima tasobola kuyima mpoziko ng'alabye akatambi. Just imagine ng'omusajja wo asobola okuweweeta n'otamufiiringa
This is how dangerous obutambi obwo busobola okubeera. Bwabulabe nti bukutuuka mu bwongo n'obeera nga bulina engeri gye bwakuzimbamu, like bwafuna ekituli mu mutwe gwo ne butuula awo ne busirikira awo. Imagine omusajja owuwo ng'asobola okuweweeta n'otamuwulira oba n'otamufiiringa n'otarespondinga okuggyako ng'olabye abali mu kwezina. Awo n'owulira amaloboozi n'owulira bulungi n'okyamuka. Really? Temulaba nti ekyo tekiri worth it kubeera ng'okyesembereza? Omusajja ne bwamukwatako tayima, yaŋŋambye nze senga mbeerawo nga ndi mukalu, naye bwe ndaba akatambi bwe nti kamu bubiri ne ntoberawo. Omusajja ne bwankwatako ate ne kindeeterera okukala amangu. Lwaki? Kubanga ebirowoozo tebiriiyo, gwe ebirowoozo biri mu birala nnyo. Poziko ng'ofunye ponisita nti ofunye bano abasajja abazannya ezo firimu. Anti waliwo n'abasajja abazizannya, tezizannyibwa bakazi bokka. Nga gw'ofunye kuba ye abajja kukolera ekyo kye weetaaga oba ky'oyagala. Naye omusajja owa bulijjo oba omusajja ali average aba takkolera. Yaŋŋanyiza senga siyima, ate ng'okuyima kuvuddeko ne bw'oba omusajja aŋŋambye kale tugende mu maaso, mu butuufu tewali kyempulira. Alabye kati naye essaawa zino alaba nti ki-affectinga obufumbo bwe kubanga akiraba nti omusajja takyamutegeera. Omusajja yatuuka n'amubuuza wabaaki. Oluusi nno abasajja abamu atuuka n'okulowooza nti oba gy'obadde obadde mu bwenzi. N'agamba owange abadde yeefula nti ali mu kiyumba. Ani agambye nti tebafuluma? Kumbe alinza okuba afunayo omusajja omulala, kati baakutaagulataagula dda, nze tokyamfiiringa, tokyampulira kubanga yali musajja wo. Era yakukolanga ebintu n'alaba nti onyumirwa. Naye kati oli waakumala kunoonya nnyo. Mwana muwala yaŋŋambye nze senga kankubuulira obutambi bwayonoona obulamu bwange. Nejjusa engeri gye nabutandikamu, ne buntama, bwatandikira mu WhatsApp group, ne mpulira nga kati njagala bunoonya ku websites, nga ye buli lunaku alina okulaba obutambi obwo nga tanneebaka. Can you imagine? Omunnange woba okyasobola okubwewala, bwewale, tobwesembereze. It's a warning. Era nze mwabajja mu inbox nga mubunsaba nze sigaana bo bawo, naye era nze nkunywamu naye nze sibeera nabo, era saagala muntu akampeereza kubanga sikeetaaga. Bwe mba nkeetaaga manyeewo okukajja, sigaana kububawa. Naddala oli najja senga munenjala styles zo, ayi I will look for them. Naye kubanga binkalubirizamu oluusi engeri gye mba sibiina, neetaaga obudde download kola booti. Naye nga era bwe nfuna akadde mbidownloadinga ne mbibawa, ne mmala ne mbyediriitingire ne mu ssimu yange kubanga nze saagala byesembeza, saagala bitereka. Mubeere bulungi, Omukama abankuumire, mukirowoozeeko. Temujja